Bale nyo musomesa wa Fendoza nawo mulabi ekyo kitegedde bulungi mugabo tikidde amala minisita w'ebyenjigiriza by'amatendekero ga waggulu Dr. Jesse Muyingo asabye aba university okussa amaanyi mu kusomesa abayizi amasomo ga science abadde ku National Theatre mu kutongoza ebijaguzo by'emyaka enkaaga egy'ekitongole kya Unesco. Mu kutongoza ebijaguzo by'emyaka enkaaga egy'ekitongole kya UNESCO ku National Theatre mu Kampala, Minisita w'ebyenjigiriza n'emizannyo Janet Kataha Museveni akiikiriddwa Minisita Jesse Muyingo. Minisita Muyingo asomye obubaka bwa maama n'ategeeza nti ekitongole kya UNESCO kigasse nnyo ettoffaali ku kisaawe ky'ebyenjigiriza nga bw'annyonnyola. I must say that these celebrations are very much deserved because of the immense impact that the UNATCOM has had over the last six decades. I salute UNESCO. Minisita Muyingo yeeyamye okukwasiza akaba ekitongole kino okulaba nga bagaziya obuweereza. Buli kimu ekisoboka tujja kukikola nga tukolera wamu ne UNESCO. Okulaba nti ekigendererwa ekyateesaawo UNESCO, ebigendererwa byateesaawo UNESCO bituukirira. Asiimye gavumenti olw'okuwa omwagaanya abantu ssekinnoomu okutandikawo yunivasite n'abakubiriza okusisira ery'amaanyi ku masomo ga sayansi nga bakolaganira wamu n'aba UNESCO. Olwa luli twabanga ne yunivasite emu kati tulina yunivasite ezisukka mu ataano. Naye ndi musanyufu nnyo nga minisita okulaba nti private people batadde ssente ennyingi naddala mu masomo ga science. Asuubiza nga gavumenti bw'egenda okwongera okukolagana n'ekitongole kino. Professor Lia Bulugujo, ssentebe wa NATCOM akakiiko akatwala ekitongole kya UNESCO mu Uganda, asonze ku bikoleddwa ekitongole ekyo n'okusingira ddala okutumbula amasomo ga science. Bagamba nti baagala okuteeka amaanyi mu science zino tulabe nga industries zaffe amakolero. Tekitegeeza nti bagamba dda ntemusomeseza ddala ki arts. Bagamba musesira ku ga science. Ate gavumenti eyamye okuteeka ensimbi mu bantu bonna abaneetaba mu kunoonyereza okw'enjawulo okugendereddwa mu kutwala eggwanga lino mu maaso. Bino bikakasiddwa Minisita Jesse Muyingo bw'aba ddaggalawo olukungaana lw'abanoonyereza ku Speak Resort Munyonyo nga luno lwetabiddwamu abanoonyereza okuva ku yunivasite ez'enjawulo okuli eza Uganda n'emitala w'amayanja omubadde Buyindi, Ethiopia, Ghana n'endala. Abakungu bawanganya amagezi ku ngeri gye basobola okutumbulamu embeera z'abantu nga bayita mu kunoonyereza. I think one thing that we are realizing what we will need to also do is bring local actors right before we even conduct the co-creation for research design. Minisita Muyingo asiimye abateesiteesi n'akubiriza bannayuganda bulijjo okwetaba mu kunoonyereza. Senga gavumenti tulowooza nti ensi eno okukulaakulana tuteekeddwa okuba nga tulina amagezi amapya. Amagezi amapya bajja kujja nga tuva mu kunoonyereza. Era kyekyo gavumenti ya Uganda kyevaayo okuwagira abo bonna bonna abagenda okwetaba mu research. Alungamizza nga gavumenti bw'eri enneetegefu okuyamba bonna abeenyigira mu kunoonyereza. Bagala okwetaba mu kulaakulanya Uganda, bwetabe mu kunoonyereza, kulagana n'abakakensa bano, kulaba nti ebintu byaffe, ebizibu byaffe ebituzaanya okukulaakulana kitegeerebwa bulungi, babirugera eddagala. Yaliko mmyuka wa Chancellor w'e Makerere Professor Bazeyo William alambuludde obukulu obuli mu kunoonyereza. Tugenda mu community ezirina ebizibu nga abaafuna amataba, nga abo balina enjala, nga Abasomalia ne Ethiopia, nga abo balina ebizibu by'ente kubeera nga ziri mu drought, nga n'abandi abalala aba South Africa, communities za South Africa ezabaddiga ezirina HIV. Netugendamu netulaba lwaki babeera ne HIV. Maria Nantumbwe ne Sofia Nalukenge be bakusakidde.